Jacob Mutuze atabukide bajo events ate ye Dr. Cephco ebye bibi omusango ogumaze okubanga gutekebwa ku police eri sawa eno Frank Abaho yakolaganye da ne police okulabanga omukuru ha Dr. Cephco haba muteka mukomera ebyo mwalo yogwa pepe ya naye enaku zino a yalabikira mu katambi nga benywegera ate ebibye na ebyongedde okuba ebibi olensonga omwami alinye huwansi ne waguru masa ongenda kubanga mukuwa ninga kujukiza subscribinga ate tusobola kwa tutambulira dala mukujukiza still atambula ne bannaffe aba awanda jazz abantu batusambyeza okuba ebwo lwego nga inajo sezi lokwa ko tulaba abantu bagga mbanti osolo kwanga ofuna mjezo guli original ku bay ya lais dala dala ne kujukiza hane mikwano jafe haba international conference on maternal newborn and child health atenga bano habo bagina kuira wali ha mu Canada na kusomeza bili msatu na bili mwenye August agoe na agala kubanga ugenda ko e Canada mukisagugu no ate osolo kubanga oboli yao abuli kimu hachita mbulira hadala habulunji nyo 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 oyo ogola bao ye mukuru habamwe yana atabukise iranga kubigambo vya Cephco agame tukubuliride atuwakuirawo mubiri naye olabika tugenda kubanga oterera amutabukide nagamba nti binji nyo byokoze ensi akosa omukuru Frank Abaho naye nga isawe no aye amulabudde nti wandi badde oboli yao ofuluma egwanga olensonga kino ekijja si muntu kati ekichogeza ko kubanga olaba akapapula ako ebya reference a number iranga omukuru Frank Abaho yagenze ku police olunaku enaku sorry kandabe okay yagenze ku police nasobola kubanga awabira omukulu Cephco Ismail yekazako elya Dr. Cephco akakati omukulu abamu yanamulabudde namugamba nti wobanga osobola agenda ku police osobola kubanga reporting otherwise bana bajjo kununa bainza n'obutamanya ajo naba ogenze kandi sagala kubimwogerera kamukwe edakike eno yennyini nyini ate soko nga tuyongera Dr. Cephco kawedde mudda Dr. Cephco kawedde mudda bagenda kumukwata wagenze n'olemesa president Abaho n'ogenda n'omwogera ko n'ogamba Abaho akwatira abakazi mu motoka kati mukazi wa Abaho yakedde kusiba bibye n'agenda omusajja okumanya munyivu nnyo omusajja agambe kagula ensawo z'obuwunga nnya Cephco wazimala n'ensawo y'ebijanjaalo kilo kikumi ng'olyo kabakuta awo nno kaba kaweddemu ate ne jeno bwato bwe yayogera ate Abaho munyivu munnyo kubanga ennaku zino amanyiddwa nnyo video zonna zonna zituddayo ziraga violence ne bagamba naye omwana ono gwe baakasiba lwaki tayiga omwana ono lwaki tayiga ho Cephco agenze mu kooti olaba omulamuzi ate kooti nno ye mujogenda mwera ogenda kuddayo ku musango gwe kumugwa kuvuma Jacob Omutuze kakati ye avuddeyo ku nsonga z'omukulu bajo events kinajukira weekend yavayo analaga okwagala kwe eri omukulu Doren na sasiranga uno mukozi wali ku KFM Next Media Adembe FM anebirala ebigwa mukowe eri nalaga nti amwagala nyo kati ye Jacob Omutuze yali ex wa omukulu oyo yennyini omukyala Doren era nga agamba nti awugudde nnyo nnyabo okutuuka nti bajo yalina okubanga okugambako era yalaga nti akwagala nnyo kakati ye Dr. Sorry kakati ye Jacob Omutuze agambye nti Doren asasira ye sawa wenga wetereza olwensonga bajo talina kyali musawo muganda kakati kankulekere n'omukulu oyo golaba alina amagezi gawadde omwalo yo Dush akosa Dr. Cephco nadala ku ansonga y'omwalo oyo yasobola kuba nti yasulawo omusajja nabanga yagenda n'omuvubuka oboolyawo ensi gwerabanga joka munsi gwerabanga at least ayinza okuba ayinza okubanga teyenkana amwami oyo yasobola n'okubanga yamutwala n'amwanjula amuba kaddebe kambe kulekere ate waboolyawo atujja kubanga tudda tukwatagane omundi oguddako ndeno kusosa oliva nairo ekinkosesa video njiweza Doren nasasira ng'ogudde nnyo katitebereza bajo omusawo muganda talina manyi ga kisajja akwana sincere speaking Doren you need to upgrade yourself Rani kwa attracting abasajja balina ku sente. Si basawo baganda bajjo bajja kwana atya. Doren nswaziza nnyo ebyaddala. Taba olulenzi luwalekawo, olulenzi lunyirira, olulenzi terina tabu. Ezeno mukama Katonda. Kola sente. Ojja kubeera.
And once again, Tata, I'm really sorry. Mama, I'm really sorry. I apologized. Kuburiomu, Tata wangu mulungi, Pastor Ben and Benjamin Mulekeza. I promise not to do that anymore. To do what? To do that, the stupid. If you're standing in public. Yeah, I'm really sorry, Tata. Okay. Bamtage extra media, Zavgidewa one. Omusumba asobola okulokola ensi ab'enju ye ne basubwa eggulu. Nkaddamu, omusumba asobola okulokola ensi ab'enju ye ne basubwa eggulu. Okay. Ku nsi kuno, maama wo ne taata wo oba abazadde wo be bantu atasobola kuvaamu, tebakikulimba, era bazadde bo bakyakwagala era oli mwana waabwe. Ensobi zikolebwa bantu era bo bakusonyiye. Audience eyinza okuba ng'ekyalina ennaku yaayo ng'egamba obeera otya no, it's okay. Kati nkuwa omuntu omulala atasobola kusonyiwa mu bulamu bwe bwonna bonna n'oba omuzaayidde abaana kumi. Omusajja yenna mu abaana abawala kano kammwe. Omuwala asobola okwenda ng'omusajja tamanyi ekyo, it's okay oba is okay. Nkiddamu, omuwala asobola okukola obwenzi bwe ng'omusajja tamanyi, it's okay. Omuwala bw'akolera obwenzi omusajja n'amanya, waliyo kye bayita omuntu tandika okuba nga tawera. Munfuna. Omuwala kasita gaayi gwali naye amanya nti ono yayendako ku gundi. Ah, wallahi better lie. Love tesobola kudda. Love gye yasooka okuwa tesobola kudda, tebakikulimba. Nti oli yamwebakako ng'omumanyi. Tesobola kudda era tesobolera ddala. Ekyo kyokka oba omwagenze ne Cephco musamu oba temwagenze kumukisingira mu kamera, laavu yaweddewo. Ne w'oba ozzeeyo tali kwagala nga bwe yakwagala, onfuna? Ekyo mu bulamu kyo kijjeewo. Ekirala, today is that day, leero lwero olunaku, but we don't know tomorrow, tetumanyi lwankya. Video zitambula zituuka ku bantu abo betamanyi. Mufuna, kati dushi ekyo kyokka, to be honest, ddala lya seemu. Okitegeera, okusinziira ku muntu gw'obadde naye oba gw'oli naye, si mubi. Basonolevu omwami oyo si mubi, naye ekifaananyi kye yeeteekamu kye kyamufuula bwatyo bw'ali. Ekirala, dushi n'amagezi ge nkuwa, bw'onoba olabye video eno gatwale.